Weewaawo nze Omulangira Omuchwezi kakati oweekitiibwa ow'embuga ye wafunye obubaka ng'olaba oli mu Lubiri olw'Omulangira Jjuuko Munabuddu kakati wayaniriziddwa bamama bannaalongo bannaalongo be bakwaniriza ngenda okulaba nga waliwo emikolo egikolebwa naye emikolo gyadde nja kugabula bannaalongo n'abaana wayingidde mu nzimba emu nga njoyote bulungi yeebunguluddwa bamama bannaalongo beesibye ebikoyi byabwe bulungi ebiri mu kalazi z'enjawulo yero bulaaka ne red nga bakwaniriza balina emikolo gye bakozesa n'ogenda okulaba ate era mu nzimba omu mwennyini nga eriyo emikolo ate emirala eri mu mabbali egikolebwayo naye nga jjo gyakugabula baana kati wagenza okulaba ng'era waliwo naalonga akolesa emikolo kakati ogenza okulaba nga waliwo omukyala naalongo era ali awo alina emikolo gyakukozesa mu maaso ge nga waliwo empompogoma nanga just eno bagabulayo bugabuzi ananga omusese era ogenza okulaba nga waliwo nga screen nga kuliko Omulangira Jjuuko ate n'olaba eno ng'omukyala ng'alina effumu Omulangira abadde alina orders z'awa naye n'olaba omukyala eno ng'omukyala yakutte effumu oweekitiibwa ow'embuga ye jjajjaawe akulaze bulungi omweso ogutaliimu yadde kavuunya ate ekirungi owangadde naffe ku mikutu gyaffe gyonna era osoma omukulu akulaze bulungi ba ani akubanja boola bye bakwaniriza bye bakubanja emikolo mbu gyakugabula bannaalongo ndowooza omanyi ogenda bafumbira bijjulo kati awo w'ogendera ku mbuga y'omuntu n'omuwa obubaka obwo enkoko n'embuzi ne zigwa anti kijjulo kya bamama bannaalongo kyokka ng'olina kumala kusooka kukola bukozi n'otegeera ddala biki byenabadde mbajjulira kakati ssebo olaba mukama waffe obubaka bwo jjajja abuleese bulungi n'olaba ng'ojustin nagenze nalabye ndi mu Lubiri lw'Omulangira Jjuuko ndaba mu nzimbe ndaba bamaama gwe obiwulira awo olaba maama bannaalongo be bakwaniriza beesibye ebikooyi beebunguludde enzimbe waliyo emikolo egikolebwa nti kiraka gyakugabula bamaama bannaalongo ate sayidi eri bagabula baana balongo genda okulaba omukyala ate akukolesa emikolo mu maaso ge mulimu empompogoma naga zino tugabulirawo sikuliini nejja wali neekulaga Omulangira Jjuuko alina orders z'awa ate ogenda okulaba nga omukyala alina bw'ayogezeganya n'omukyala naye omukyala akutte effumu kati teweibaala bw'olaba ng'oyogera ewaka omukazi n'akuddamu tobaako ky'oyogera bw'oba omulina tobaako ky'oyogera okusinza ku bubaka bwo era bw'olaba nga maama w'abaana yeekyanze ng'aboggola ng'olina kusirika n'otegeera nti owaayi nze akyawewuka sinnaba kujjula ssebo omukulu jjajjaawo yakudayirekiti nze wajja olina okudda
ogenda otegeera okugabula bamaama kyeki. Fesi tugenda kugamba kukola bijjulo. Ebijjulo bw'oba olibikola olibikolereyo maaso naye si kati, ago sige makulu. Amakulu ga Nnaalongo kukozesa emikolo. Tugenda kulonda Nnaalongo wa ku kyalo. Amakulu g'empompogoma okuba nga ziri mu maaso ga Nnaalongo. Naga wano tugabulirawo. Omusese. Kitofu bajajja beeyongeredde ddala okusembera. Oyo nno omusajja akuwadde omweso musajja. Bye weerabiralabira obwo obubaka tobwerabiranga. Mu bonna bw'obadde oleeta ne bw'oteeka eri ku mukutu guli kubanga ggwe osoma sayidi zombi. Musajja wange baakusibye ddentegetege n'amagulu toyina kikyo. Obuyinza bamaama be bakutte bwe bati. Okitegedde? Oli omulangira gw'olaba ali ku screen. Screen bwajjajja Kiwanuka. Jjajja Kiwanuka yakuwadde omweso. Kabaka alina by'ayogera n'abakyala. Ye omulangira Jjuuko. Naye ng'olaba omukyala akutte effumu. Kakati musajja atugoba oyina ki? Oba toyina? Bamaama bannaalongo be bakutte ebibyo. Effumu lyatula obwa Ssaalongo. Ani alina ebibyo? Olaba muntu kwaniriza nga yeesesaasesa goloza giba mirembe. Yaba aba alina byakubalako. Kale obubaka bwassebo tebulimu byakunnyonnyola na kutaputa wano. Togenda kukola bijjulo bya bamaama na baana balongo. Kiseera bwe kirituuka okukola ebijjulo ebyo ddala olibikola mu bulambulukufu wabula obubaka bwonna bwe bukusike nti obanjibwa. Era ekintu ekyo kireetera omusajja bw'oba nga oli ssemaka olw'olumusebe omukazi okuboggola ewaka nze nkubuulira ne weefuula fala nti tutegera naye ng'omukazi akusinzizza eddoboozi. Be basajja b'osanga ng'ewaka omukazi ye nannyini ddoboozi akazindaalo nga baakamuggyako ate oba maama gw'olaba yakutte effumu kati oba tolina ky'okutte amaka tegaba gago kubanga effumu liryo ffumu yeggwe. Gwefumu kati oli amaze oddikuggyako alikutte bw'ati bali mukulaga ggwe w'onantegeera nga nkuwa ebibyo oba tontegedde sikolesa mikolo okitegedde. Oyinza oga nti omulangira omuchwezi nze nja kunoonyayo embuzi n'ente nti tukole ebijjulo tubawe ebijjulo olibikola naddala ng'ekyabaana abalongo wabula si kati sige makulu agabadde mu bubaka obubaka bukusike obubaka bulina bye bukutuma ebitali bya kiseera kino ebikutuma nti genda mu lubiri ebisigadde olibimanyira ebyo ebisingawo olibimanyira eyo bwe tutyo naffe ne tukugamba nti ago n'agasingawo tuwuliziganye omukutu gw'omulangira omuchwezi ekawungeezi bweza nnyo bweza ddala.